Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change kirabudde ababaka abali mu Parliament ku tikiti yaakyo titebeetantala ne bawagira ensonga y'akakiiko ka ssetteeserezo ku by'amateeka okukkiriza okunaanuula ekisanja eky'abakulembeze abalonde okuva ku myaka 5 okudda ku 7. FDC weeviiriddeyo nga akakiiko ka ssetteeserezo kano nga mwenda omwezi guno kayanjulira Parliament ekiteeso kino ekyokunaanuula ekisanja eky'abakulembeze abalonde omuli n'ababaka ba Parliament okuva ku myaka 5 okudda ku myaka 7. FDC egamba nti Parliament ya Uganda efuuse ekisekererwa nga yasooka kujja kkomo ku bisanja eby'omukulembeze wa Uganda bwe yavaawo nga wayise emyaka n'ejja kkomo ku myaka egya President wa Uganda ne bagamba singana kino ekyokunaanuula ekisanja kinaawagirwa Parliament tejja kuba na mugaso okujjako okusigaza erinnyo obunnya. Bw'abadde ng'ayogerako ne bannamawulire Najja Nankumbi, amyuka Ssaabawandiisi owa Forum for Democratic Change Harold Kaija agambye nti bamaze okutuuza ababaka baabwe mu Parliament ku nsonga eno era tebasuubirayo yadde n'omubwati okuwagira ekiteeso kino. Teri nsonga jojo owulira mbu ya muzinzi gye bategerezaako bannayuganda beeyongeza ekisanja naye nga bw'obabuuza ekyo kyekizibu ennyo ekya Uganda. Mwetaaga mubuuza abasajja abo basinga abasajja abakiika mu Parliament eya wansi ey'Ebungereza ey'amu America abamala emyaka 2 mu kisanja oba abo mu Senate abamala emyaka 4. Kwano bannaffe bw'abalaba ndi yasibatusa abalonzi ayagala amala ebbanga tabakola ki. Ekyo kyekizibu ekya Uganda ekikulu nti bwe tunaakwongera n'oweza emyaka 7 oba tubagaye oba basalewo tikati nti bamala okulondebwa mpaka abeere mpaka lwalifu kuba tubalaje bavuga kuba ne banamala emyaka 7 nga baganuza 10 nakola ki tinaakola mbo bawulidde ate bajjawo bajja ebisanja ate kati bayiyayi ate kati babizaawo okuzanyira nendoza nalayigana sibakambwe. Mu ngeri y'emu FDC etaddewo yafeesa entongole egenda okuyambako abantu be bazze bawambako abantu baabwe babayambeko ne bannamateeka baabwe okuzuula abantu baabwe bano gye bali. Abagenda bawambibwa era ng'ekibiina kyasazeewo tuseewo ofiisi ng'ekola ku nsonga ezo. Omuntu yenna eyabuliddwako omuntu we ajje bannamateeka baffe bajja bakwasawo kubanoonya. So ntiimu yaffe y'abalooya egenda kubanga ekwasaganya okulaba ng'eyambako abantu baffe okulaba nga bazuula abantu baabwe n'abali basobola okulaba nga bafuna obwenkanya mu kkooti z'amateeka. Abakulu mu bitongole by'ebyokwerinda balabudde nti bakukwata abasirikale mu poliisi ya Uganda n'eggye lya UPDF abakozesebwa okukuuma ebifo ebikyakalirwamu ekintu ekimenya amateeka mu kulwanyisa COVID-19 kubanga ebifo bino bikyabalibwa nti biggale. Okulabula kuno kukoleddwa akulira ebikwekweto mu poliisi Edward Okyomu mu nsisinkano ne bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naggulu. Okyomu agambye nti kyewuunyisa okulaba nti abasirikale abalina okusisa mu nkola amateeka ate bawubisibwa n'alabula abanaazuulibwa mu bitundu okuli Kololo, Muyenga n'ebirala ng'ate be bakuuma abali mu kucyakala nti kajja kubajjuutuka. Bibadde bikyali bityakulira poliisi y'ebidduka Lawrence Nuwabine n'alabula ku bagoba b'emmotoka abatamiivu abeeyongedde ku nguudo n'agamba kino kivudde ku kunywa omwenge okususse. Yemu Nuwabine alangiridde ebikwekweto ku mmotoka zonna ezikozesa obugombe mu bukyamu ate ne zizza emisango omuli ezo ez'abasirikale abatagambwako. Kimenya mateeka okuteeka ebyamaguzi ku katale nga tebikakasiddwa kitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo nga munnamateeka Kasozi Kagezi Nathan bw'annyonnyola. Nga tannabakiteeka ku katale alina okusooka n'asaba ekitongole ekya National Bureau of Standards ekikwatagana n'okukuuma omutindo gw'ebintu mu Uganda basobole omuwa mark oba akabonero akakakasa nti ddala ebintu ebyo byatadde katale ebyokunywa oba ebyokulya bituukagana n'omutindo era tebitusobola kutuusa bulabe ku bantu bonna ababa babikozesa. Poliisi KCCM Ministry y'ebyentambula n'abakulira ebibiina by'entambula ey'olukale mu Kampala naddala abatakisi bakkaanyizza okuttukiza ebikwekweto eby'okufeffetta abagoba ba takisi abasaabaze ne bakondakita mu Coaster Bus ne takisi abalagajjavu mu kuteeka mu nkola ebiragiro bya Ministry y'ebyobulamu eby'okutangira okusaasaana kw'ekirwadde ekya lumiimamawuggwe COVID-19. Abakulu mu bitongole n'ebibiina bino olwaleero babaddeko mu nsinkano eno mu Kampala gye bavudde ne boogerako ne bannamawulire ku Media Center mu Kampala.
abagoba ba taxi ne bannannyinizo nga bayita mu biwayi ebibataba okuli Uganda Transport Development Agency Uturada, Intertaxi Taxi and Stages Association, Uganda Taxi Operators and Drivers Association UTODA, Kampala Operational Taxi Stages Association KOTSA, Platform for Independent Taxi Drivers Association PTDA, ne Commercial Taxi Owners and Transporters Development Association KOTODA, bavuddeyo n'ebiteeso mwenda bye balangiridde nti abagoba b'ebidduka eby'olukale bye balina okussa mu nkola okutandika n'olwaleero. Kuno kuliko taxi zonna okutikka abasaabaze 8 bokka saako kondakita ne driver. Taxi obutatikka musaabaze yenna gwe esanze ku kkubo kasita ebeera ng'ejjuzza abasaabaze 8 abalambikiddwa. Abasaabaze ku makubo obutalinnya taxi ezirimu abasaabaze abasukka 8, abagoba ba taxi bonna ne bakondakita okwambala masiki okubikka ku nnyindo n'emimwa. Obulala mulimu taxi obutakkiriza kutikka musaabaze yenna atayambadde masiki, abasaabaze bonna okunaaba mu ngalo n'amazzi agateereddwa ku miryango egiyingira mu paaka za taxi. Bano era balangiridde nti teri musaabaze yenna agenda kukkirizibwa kuyingira paaka nga tanaabye mu ngalo, nga ne taxi zonna zigaaniddwa okutikkira mu bifo ebitali siteegi oba paaka, so ng'era abagoba ba taxi bajjukiziddwa nti kafyu akyaliwo era emmotoka okusukka ssaawa 3 ez'ekiro zijja kuba zikwatibwa. Mustafa Mayambala akulira ekiwayi kya Utrada agambye nti ng'abakulembeze bagenda kukwasizaako ab'ebyokwerinda okussa mu nkola ebiragiro bino okulaba nti omulimu gwabwe ogwa taxi tegwekokkolebwa nti gusaasaanya obulwadde obwalumiima mawuggwe. Mayambala agambye nti wabaddewo obunafu wano na wali mu kuteeka ebiragiro bino mu nkola okuva lwe byalangirirwa. Omuntu yenna agaana okunaaba mu ngalo kubanga abasaabaze nabo balina effujjo. Mulimu abalina effujjo abagaana okunaaba mu ngalo ku miryango gya paaka nga amazzi tugataddewo, sabbuuni tumutaddewo, ate bo ne bakola empaka. Kati oyo yenna agaana okunaaba mu ngalo tetujja kumukkiriza kuyingira mu paaka. Era tugenda kukolaganira wamu n'ebitongole ebikuumaddembe, poliisi n'ebitongole ebirala byonna kuba twamaze okukikkaanyaako. Oyo yenna anaakola empaka ku mulyango gwa paaka n'agaana okunaaba mu ngalo tugenda kumukwataganyiza wamu ne poliisi atwalibwe avunaanibwe mu tteeka liri. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyanga alabudde nti poliisi oluvannyuma lw'okukkaanya n'abantu bennyini abali mu mulimu guno yakutandika ebikwekweto bino era omusaabaze ow'omwenda anaasangibwa mu taxi wakukwatibwa avunaanibwe mu mateeka. Tugenda kukozesa amateeka aga Uganda nga tugoberera ekiwayiro ka Penal Code namba 171 nga kiwayiro kino kiragira nti singa okola ebikolwa ebiyinza okusaasanya obulwadde mu kiseera kino obulwadde bwa coronavirus, singa tukukwata ne tukutwala mu kooti ne bakuvunaana ate kooti ne kusingiza omusango bajja kusiba myaka 7 ne batutula nga basuka abantu 8. Oyo w'omwenda oyo tujja mukwata tumuvune ne mu mbuga z'amateeka. Patrick Onyanga akkiriza nti ne poliisi ebadde n'obunafu wabula nga obunafu buno bukoleddwako naye nga bwabuuziddwa oba n'emmotoka za poliisi n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala ezitikka akabinda awatali kulondoola biragiro bino oba nga binaakwatibwa. Agambye nti zo tezigenda kukwatibwa. Onyanga era alabudde nti ebikwekweto bino bigenda kutwaliramu n'emmotoka za buyonjo ezagufudde omugano okusaabaza abantu awatali kugoberera biragiro ebya coronavirus ku nguudo okuli Kampala Masaka wamu n'endala eziwerako. Amateeka gano gakwata ku tax. Twaze wano kwogera ku tax. Nga abasirikale tusula mu barracks emu, tunywa mazzi mu kikopo kimu, tulya mu sepiki kimu kubanga tulira mu gudulia, tusula mu tente emu. Kata obulwadde singa obulwadde butukwatira eri nga tuli mu tente gye tusulamu. Ebiseera bino waliwo abantu abamu batandise okukozesa motoka za private cars nga basaabaza abantu. Ate ekiragiro kya minisitule y'obulamu kiragira nti private cars bateekwa kusitula oba kutwala abasaabaze 4 bokka, naye katubasanga bali mu 7, ebyo muteekwa kukikoma. Charles Ntale nnyini ntebe w'ekibiina ekya Platform Independent Taxi Drivers Association agambye nti abasaabaze balina okuteekebwateekebwa obulungi ku ngeri gye balina okutuula mu takisi zino. Bwe babuuziddwa ku nsonga y'ebisale ebyayongezebwa takisi zino, Mugisha Gadi nnyini ntebe w'ekibiina ekitaba bannannyini mmotoka ez'olukale ekya Kotoda agambye nti yadde ng'ebisale byeyongerako naye abasaabaze balina okukigumira kubanga bannannyini mmotoka zino baazigula n'ekigendererwa eky'okufunamuko ku kasimbi wabula si kufiirwa.
President w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okubaka mu Uganda ekya Uganda Netball Federation Susan Aneka akakasizza nti okulonda obukulembeze obujja obw'ekibiina kino kwakubaawo mu mwezi ogw'e11 omwaka guno oba omwezi ogwokubiri omwaka ogujja. Susan Aneka okwogera bino bammemba abamu babadde balowooza nti okulonda obukulembeze obujja kwakubaawo mu ttabamiruka w'ekibiina kino agenda okutuula nga 26 omwezi guno. Susan Aneka agambye nti mu ttabamiruka ono agenda okutuula ensonga enkulu abakiise bakusalawo okulonda lwe kunaabeerawo ku Novemba omwaka guno oba February omwaka ogujja. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Amagye mu nsi eya Myanmar agawamba obuyinza ku ntandikwa y'omwezi guno galabudde abali ku nguudo abali mu kwekalakaasa nti goolekedde okubakwata buli omu ku bo asibwe mu kkomera emyaka egiwerera ddala 20 singa banaagenda mu maaso n'okutaataaganya ab'ebyokwerinda abali ku mulimu gw'okukuuma emirembe. Amagye gano galangiridde nti era wagenda kuteekebwawo n'engaso endala ey'amaanyi egenda okukola ku abo abali mu kukunga abalala bongere okwekalakaasa nga bawakanya ekyamagye okuwamba obuyinza nga 1 February ku mwaka guno. Amataka gano amajja galangiriddwa nga zo emmotoka ez'amagye eziriko ebyokulwanyisa zongera okuyiibwa mu bibuga ebyenjawulo okwetooloola ensi eya Bama, naye nga bba abantu bongera okwekunga kati bali na mu mitwalo na mitwalo beeyiye ku nguudo bakyagenda mu maaso n'okwekalakaasa yadde ng'ebiragiro ebipya biyisiddwa. Bano abali mu kwekalakaasa abali mu mitwalo n'emitwalo baagala amagye agawamba obuyinza galangirire mangu nti gabuzizzaayo eri abantu ba bulijjo era n'abakulembeze baabwe abalonde okuli ne omukulembeze Aung San Suu Kyi abakwatibwa amagye gabate mangu awatali yadde okuganya akataayi okusala ekkubo. Abakozi ba gavumenti nabo bongeredde ddala okweyunga ku kwekalakaasa kuno era ebisaawe ebisinga obungi mu mirimu gya gavumenti bisanyaladde olw'abakozi okwediima.